sa bali ku Facebook. Thank you so so much. Abali MPG, yes, lero fe tumuina ne security eri guru guru tumuina wali wa kitufu watebe nkevu ne security weri wana batasobodde kuddayo ebisenge webiri wano birungi nnyo ajja kubanga ate asulao ne security nga nnyo kubanga alina nyo state house. Father, abantu b'MPG bakunyumirwanga fe twa kunyumirwa. Nze bacha nyumirwa nze sikyukanga. Chenali, chendi, chenali, chendi, chendi, chendi ba. Amen. Na hivyo tukene de mkuhumula. Tupade kuchendu cha dini. Waliwe dini woji susa. Father olaba, msonyua mkwano kusalamu. Msonyua father kusalamu. Olaba ne muzikirizenda tuino usiramu ne dini endala. Kati ntiawa chala abasiramu, bamanyikidwa kubanti baby kidide. Na hila walu wako ka allowance, watu kanga, chamuami wo, it's your time. Na henga walu wetu wagende mkuu. Zenaliko metro ni kumbaga mkwano guangela, shengu mzato ye, ya wangata. Na agama kujamira mwengira mnyumbo baamuami wo, zino shari yazo zijeko, bijeko msajyo mlabikire bulungi, katonda ya mkua, musigazi katimuni mnyumba makaga, muwebike, echitu wabikisa chino kwebikile kwa mbalibi wangu. Bufuna bwero asajja bale mekuteka ko mekulaba amaguru bale mulaba bintu ya mwami mulala bale mulimu abasusa naye agena kusenge father ngali bwati naye ate waliwo nga mulimu na amaka bwa mwizo kuna mirabana na bano bayigirizo obubi omuntu yana bofuna omukazi wani badugwa mu mululu ensonga za bafumbo zigwera mu kisenge Love tinza kubera kudido mwamba de bumpimpi muri yao abana mubabuja bakuza bubi. Kakati ekintu kya dini kino kyononya amaka mangi mugwanga kati. Lwamakanisa agameduseewo. Buli omajja n'enkuba yiye. Bayigiriza ebintu biyimbire binyirira birungi nnyo. Na ye abantu abamu omuliro oguli mu dini zine zakajja kati nga amakanisa agalwana their speed. Nogenda notoka waka. Okusaba kyandi ba define. It's okay. Na ye waliwo okusaba okusukka. Walo n'abakazi abata sura makaga abo. Babera overnight ali mu kusaba. Eranza abantu magamba, bantu bangi bali makanisa basaba. Na ye bizibu byabwe tibina kwati na Katonda. Ebizibu byabwe bebo. Abamu their problems are themselves. Sampa a problem to them. Ngendo woza ye ndala nnyo. Amaka gangi gamenyeserwa bya kusaba mwali baddengo buli wamu kaden walo ne bana abalaba ba pastor abalaba moyo andaze omusajja gwoli na siyo yo kongo yakuza nabana bana omusajja gwoli na siyo yo makago waliwo sitani no mulana nokula sitani buli wamu muntebe waliwo sitani muswali mu sitani mujawe waliwo sitani mwisenge waliwo sitani omusanga asaba Mweba sechiro, mweba se. Sawa mwenda no uwamu kachiro. Nogena mkasona ulimu kusaba. Chiro bude wapwe baka. No mwami yali ya gado kubako chakola. Kati ensongeze chiro. ensongeze chiro mwinaze kanyako na mwami u. Nobeda ogena kufa kubulili. Faba kato chituba gambude wechisibo. Kufa kubulili. Chinacho mwami wa ino kuchikanyako. Siku veri jafudu wakusanga ya gwegali deyo. Nwai mamu wabana una mvako. Tutule mchisibo. Mwina bintu bino bikanya kumbeera omu. Edini we gwa okulu muzungu agamba when faith lacks reason it becomes stupidity. Edini webanga evuddemu okulowooza n'okutegeera obeera ng'omuguwa eddalu. Okera kusaba ate ogamba mukama akuwe ssente togenze kukola. Research yalaze mu myaka abiri kwa asatu kwana bannayuganda bangi bagenda kuba beyongedde okugwa eddalu. Conclusion yemu kuzo madini gano getu yingira atoli yagabo yingira dini ngo okuze wofuna ne psychiatric issues kati banange dini mujikwate because desperacy yetu yingizayo bananga ati ne bano nadaba pastor abataking advantage of desperation yes kugamba ati namu abagende eri edini yabakadde bo jobadde mwebanga lyonna musabe mwegayirire mungeri esanide oyimusama kago buli lunaku abamu tibasabira ko dala kumala myaka na myaka tasabira ko bawe tasabira ko mukazi we balinda bizibu tolinda bizibu kusaba buli kaseera yimusa bawo yimusa mukyala wo n'abaana bo eri mukama Katonda atambule nabo nga tuli mukuzo obujja kusaba nsonyi okusala ekirimu nga
obujja omukwano gwaffe. Mm. Tuina buli omwenzi kibiza zanjawulo. Mm. Waliwo abaina sapule, waliwo abaina ebifaananyi. Mm. Buli omwa ina enzikiriza iye. Mm. Naye Rama Church oba amasinzo ge tugenda mu agenjawulo, buli omwa abako ne kyakuwa. Mm. Nagamba kati gana amazzi gateke ku mmeeza. Mm. Kano kateke wano, kino ekifaananyi kitege ku kitanda. Olunse ebintu bino bimu bye tutwala mu kisenge. Mm. Biziyiza abaagalwa baffe kukola kye baali badde bakola. Mm. Olowooza ebintu bino bye tufuna mu masinzizo byali badde bikomawa naddala mu ngeri y'ekisenge oba ey'omukwano. Kati ffe Abakatoliki tetugamba abantu nti nno kino kitwale mu kisenge, ebyo situbikola. Mm. Ebyo bizze ffe abantu tulina ebintu nga sapule, tulina emidaali, tulina amazzi g'omukisa. Amazzi g'omukisa tugakuwa, oyinza okugamba nsira wantu wonna ky'oba oyagadde kyonna. Naye ebintu byonna ebyinconveniensi ng'abaagalwa abo, omwagalwa wo kikyamu. Bayibuli etugamba kasita mufumbirwa omubiri gwo guba gw'oli n'ogw'oli guba gugwo. Oba tokyalina mubiri gwo, omubiri gwo gubeera ka accountability. Era y'ensonga yandibadde sindikiza omusajja oba omukazi oba otasula wantu wonna. Okuba nti saawa ttaano ziweze kangenda awaka kubanga oli accountable eri omuntu yenna yenna. Mm. Era abantu bagamba obeereyo ng'otawaana oyenda ng'oyonooneka. Jukira nti okufuna obulwadde ogenda kufuna mukyala wo ogenda kumuwa obulwadde oluusi n'abaana bo. Mm. Olubeera accountable. Naye ebifaananyi okubeera mu kisenge mubitunuulirenga Mukama Katonda bakuma abatabalaba nti n'obuna abalaba. Abafumbo mwenna okusula mwenna. Kati nno waliwo research gye nasomako. Mm. Nti nno abafumbo abasaba mwenna nga mwegayirira mwenna musoma mwenna essaala. Nga mulya mwenna bakola research ku bafumbo bitaano bitaano. Mm. Ne bazuula nga abafumbo abeegayirira bonna abasoma bonna essaala. Mm. Abafumbo abalya bonna. Mm. Emmere. Abafumbo abasula bonna. Mm. Bombi mu buliri. Mm. Bafunako kapa emu ku bitaano abatawangala. Kape emu ku bitaano abatawangala. Then ate ne bakola research endala. Abafumbo abasoma bonna essaala. Mm. Abafumbo abalya bonna emmere. Mm. Abafumbo abasula bonna mu buliri. Mm. Abafumbo abafuna obudde bwa ffaani mwembi n'abagenda ku vacation mwembi. Mm. Mu budde obugere mu mwaka. Mm. Amaka gamugoka agamenyeka. Kumaka bitanu mwabiri. Kwe gamba, okubeera mu kisenge, mubeera mweka. Mm-hmm. Abamwe dini mujitwala wala nnyo. Waliwo ng'oli yali asembera, manyife tusembera omukama. Mm-hmm. Naye yali asembera abagaya wati, hey. Mbuza to why? Kiki ngobe mujadi munaye kati mba nebulirira mukama oba mumeketa nnyindo kati oba mumeketa mugongo mwana data bo dini ebe isewo ntachijubisa edini kugamba ati tochijubisa enafu ne bagamba tochisusa nnyo walu ata abachisusa ne kivawo na ye baza baroba ne njagala okubasa machi inogwa bane nebana abakaza nebana abantu abagwa ata bamba abachagala olumukwatako ng'agenda agwa. Abamu balowooza abatagudde abatasabiddwa. Naye katekwe mubufunze ku kyessaala kamale kuba nga tugenda mu kwezza obujja. Ekintu kyonna ekiba kyankalanya mu kisenge mukiggyemu. Tewanitadde kintu mu kisenge kiangasi kati nze eri ku kigo. Tosobola kuleeta kintu kyonna mu ekereziya nga nze akulira kereziya. Akulira ekigo ekyo sikukkiriza. Omusajja waba enda ne bampa basange nampa omuti ngusimbe mu kisenge nja kugusimba. Katonda ali muti. Katekisi mwetugamba Katonda mwoyo mwerere talina mubiri. Naye nga Katonda ali waggulu batubuza Katonda ali waggulu ne mu nsi na buli wantu wonna. Mm. Lwaki oli akuwa omuti nti gutwale? Anti mune desperacy. Abantu abasinga baali basamize. Kubanga ndiye babigabanga masabu yeba ne waliwo naabo abagenda okulagulwa abafuwe mmindi abeera guzalaguza abo nabo n'ofuwe mmindi abantu bagamba ebintu bya wongo ekigambo wongo kiva Tanzania kitegeeza bulimba
Nebaga omuntu adamu byawonga afuuka wongo. Bwofuwa emindi enyo n'ofuuyiramu n'emikisa n'amakano gafuuyiramu. Olina okulaba nga tolina n'ebyokwasizza. Kati waliwo abakyala abalokose naddala. Balokoze eddiini n'ebeeranga buli kaseera mutakisa ali mukusa. Okwegayirira nti is fine. Naye buli w'okyusa eddiini ng'oli desperate. Oba buli w'obeera desperate n'ova mu mbeera oba ogenda kutomera. Kati waliwo ebifaananyi, ebifaananyi biri mu kisenge ebiriwulamu. Ebintu byonna ebibalemesa okwebaka n'okola ebirina okukola ng'abafumbo mu kisenge mu bigyeyo. Nze nnaku zino kati ngenda nkeneze zoera saa 12 mba sikyanywa kintu kyonna. Mba ndya katono. Saagala kintu kitabwanya kwebaka kwange. Kati mwenga abafumbo kyonna ekisobola obbalemesa okukola bye mulina okukola mu kisenge. Ebintu mulina okukola muno mu bigyeyo. Eddiini mubeera ate mugyonooneza. Amaka gawano ekigonoonye endowooza z'abantu. Bw'oba n'omuntu ng'alina endowooza nnafu oba olabye. Era abafumbo tubagamba ennaku zino abawala n'abalenzi nti abasajja n'abakazi tebakyanoonya beauty, tebakyanoonya bulungi bwa muntu. Kubanga obulungi ate obulya. Tebakyanoonya bavubuka ba misiwa ginaakuliisa mu COVID. Banoonya bwongo. Olina kufuna muntu ng'akwongerako ng'akutwala mu maaso. Naye bw'oba ogenze n'omuntu ebbanga lye mmaze nga muli out talina kyakwongerako, mulya buli kali k'otegedde ne munywa nga talina kyakwongerako, oyo tabeera ku manage material. Omuntu yenna yenna wandibadde nga endowooza kwegamba yekyankalamizza abantu. Ate muntu abanga talowooza bulungi beene nga tamanyi na kyakukola. Ate wano abantu tebasoma. Bantu bangi olaba ku university basuulirya ebitabo. Naye nze olumu naliko mu America eyo ngamba mu kifo kimu ngenda mu kirala nga ndi mu nnyonyi ntonotono. Naye nze nzekka eyali ku WhatsApp mu nnyonyi. Abasigadde baalina ebitabo buli omu ng'asoma. Naye ono tetusoma, tetumanyi kyakukola. Abantu bagamba the more you read the more you earn. Olina okuba ng'omanyi ekyokukola. Mukama tawa makabato. Oba olina omukazi mugezeeko n'emuleeba n'ovaayo. Oba mukazi mukulu olina okumanya ekyokukola. Olina okukula n'obufumbo bwo n'omanyi ekyokukola. Nze nnyina ne ndowooza nti kirabika abantu nga tonnaba kufuna musajja oba mukazi you are not yet ready. Mukama alina byakyalaba by'otannaba. Olina omutindo gw'okyabulamu okyalina okwekolako olabe nti n'otuuka ku mutindo Mukama akuwa ky'olina okukola. Your fullness of time is not yet there. Wanji? Ani nani? Mwena mwena muli mutyo. Ne bannanga abatulaba bano mbatuyambireko bannanga. Mbasabidde gye muli mubayambe bakazi battu. Ne bannange mwena mwena abali mu myaka bannange egikuzekuze mwerwaneku. Buli muntu yenna yenna love is worth trying in a lifetime. Marriage is a risk worth taking. Tulina abantu bangi abatya abeeraliikirira ababalirira. Ne tukatwagala nnyo abantu abavumu. Buli kaseera tubeera mu trial and error. Try and error. Kati omwana omuwala kati nga nze ompaayo bukodyo nga ki? Guno omwaka guleme kundeka wano. Kakati ate kati awo otuuse ku egyo emyaka obukodyo olina kubanga obulina. Egyo emyaka gyemulina gyona gya experience. Otomedde ekimala. Naye omwana akula bigwo. Naye kakati ennume ekula bigwo. Naye waliwo omuntu yagamba ekigambo courage kitegeeza kinagamba courage is moving from failure to failure without losing enthusiasm. Kati abantu bagamba do not lose enthusiasm. Buli kaseera olina kubanga okyali ku ekyo ky'olina okubeerako. Naye batulangira y'okuze evaako okyakuwo. Kakati ebintu ebimu ebiri invisible nze bye siraba Katonda by'atunuulira. Mukama atatunuulira bintu biri visible okuwa omukisa. Atunuulira ebintu ebiri invisible. Era bw'okebera mu Bayibuli abasajja n'abakazi Mukama be yakozesa ebyafaayo baali abantu abaali hambo bava mu maka manaku. Bw'okebera mu Kampala muno abantu abasinga obugagga bava mu maka manaku abamu tebasoma na kusoma balina ebizibu mu Kampala muno. Kubanga abantu baali beetoowaze naye nga bamanyi Katonda. Abantu abamu bali selfish. Abantu mbagamba tewali muntu agwa mu bintu ebintu bigwa mbugwe. Tewali muntu afuna mu kisa accidentally. W'otuukira okufuna ku ky'otuuzeko mwena mwena abali eyo abandaba olina omukono mu ky'oli. Buli omu by'ofuna olina omukono mu kyo. Tewali bugagga, tewali mukisa, tewali mpeta, tewali kintu kigenda kugwa buraputire. Never. Bwetwawulira evangeli ffe abakatoliki eya Bartimeus yali musajja muzibe naye era yali ku switi ng'asaba
tewali muntu mukama gwe yasanza mukisa waka musomenda gane pena mujimalewo mukama abantu bamunonyanga ne bamusanga bamune balaja ne bayita mu bantu nga basaba olade evangeli je tubulide ya lunyolwo manya bali abantu baleto muntu Yesu okumuonya naye nga tebamutuuka konga abantu bangi ne bawalampa waggulu ne bajjayo obumo ne bajjayo ebisubi na wale wona ne bayingira ne bamusonseka wali ensi ya kulwana ya kuwatanya oboli myaka ginonya nonya everywhere work hard nga bosaba mukama tunonyeza nga tuli muguno mwaka father sala kusonyiwa kusala chini nga tuli muguno mwaka mpya father nga batugambye kubachala nti olusi nafe to get nga comfortable naba mi sometimes we're taking her for granted na manyanti na mchala wangi wa waka na wasanga bwayagala na azalanga bwayagala yali genze no nabikulanga na mwabalabira nenga na mwetabalabira akutwala kumbaga na kulumbeo nalumbe neka kati abacha tugambire kubami baffe kakati abachala wandi badde wensonge zitakujja makago ensonge ezimtu zina kujja maka amaka muzalidde abaana bana batano gaba makago buli omuyiga bawo bobo genze okuba ne mbawo bawo muyige emyaka gyomaze naye muyige ali wankula ki musabire fetuyine ebyafayo omusajja ayitibwa Agustino omutuukirivu yali ayononese maama we Monica n'amusabira n'akyuka buli mukazi yenaye nanga okkiriza maanyi ge Sara ng'okkiriza mu Katonda gwe tusomako mu kitabo ekituukuvu Katonda wa Ibrahimu owa Isaac owa Yakobo ne ku ruhaani ino nayo ngisomako olumu naye mu luzungu naye ekitabo ekisooka Alifateha mulimu vasi musanvu zoogera Katonda yekka Katonda yekka Katonda kati esala tekolanga njaga tosabira muntu kuchuka noga omwadde wiki emu mwadde na kutano siaga munno mpa novena nosoma novena na kumwenda olugwa kola benge ekyuse mukama takola bwatyo mubelenga faith ya mweli mukatona nayo kuva kuva maka nogamba ogenze waliwe ensonga ezimu watu 99 naye batulekayo yani kato oyinza okutisa tisamu nogenda namba 2 najja uligo badotia abasajja bafuna dikunso mu akakati nze kankubulire mubere bavumu naye namu ata abaline bubba ebubba li qualifying nebo nabango line bubba linda ko waliwo ngawe mugambye omuntu olumala okufuna empeta gabi wedde ne empeta temala amaka galimu obugumikiriza mulimu hard work determination mulimu okwewaayo n'ogumikiriza ebintu bingi nnyo nyo olufuna empeta nobera ngwe yali yakolako tokyekolako n'okaddi yawina emyaka n'olinganga wa myaka nkaaga wena obuwobwowunya bwange erige tebutegerekeka omusajja n'ayingira amaka n'apetaiti n'emuggwako n'abeerawo ng'akulengeranga ebbanja mbegayiridde bakulu buli omu amakaage ng'omutiisa ate n'ekirala mumanye buli mukyala gw'olaba ng'akuumye amakaage bagakuumye abakazi batobye abakazi batobye naye ennaku zino ebigendererwa birala nnyo n'abawala namu abagenda okufumbirwa bebigenda bya bibirala nnyo n'ezino ponografi atambula ku masimu nekuwa neku internet nawa abaana balina ebiro bifaananyi birala nnyo marriage bagirangira amasajja b'amaanyi naye marriage esinga bwawo obufumo bulala nnyo waliwo ebintu by'olina okukola mu makaago abantu mbagamba bw'otafa ku makaago gajja kufaako buli muntu yenenna gw'olaba nga asobodde okukuuma amakaage akuumye kati abasajja namwe bannanga abayitirizza obwenzi ne muzaala mu buli azaalikamu musasire bamama baffe waliyo abakyala abafumbye n'afumba n'azaala abaana n'azaala n'abalongo naye empeta tewali abakanya kugenda ku mbaga za banne risaaki eraga bantu bangi bayingira mu maka nga balamu naye ebbanga tebamazeemu baalwala endwadde ezitawona balina puresure balina sukaali waliwo ate n'abasajja muzaala mu bakyala n'omukazi neyeewuunya ng'omukyala gw'ozaddemu n'ebbeeyi ya mukazi wo nga nanyo ne twebuuza kiki muzimu ky'ogwabayingira ogwo gwe tugoba ne gutafuluma naye kati nkubuulire tubagamba you must never quit quitters never win because winners must never quit buli wofuna fall eyo
Wala msa ya Les Brown. Ya gamba, nti bobo na agwa. You must fall when you're looking upward so that you may get the power to wake up, the power to rise again. Bulika sera mwino kubanga mwini bafuwa hita makagamu. Nse, ensi zebwa nuzenta ambu demu. Mm. Bana Uganda abali bali sharp. Mwina kubeda sharp makagamu. Oina kubeda unu olwana makano wala mwino ugakuma. Nemo nabwa msaji azate bwe unawo ozale bwe. Teba bwe bitu. Wala tuluwa na numbuzo no yani. Wa mwino nyako uchi. Nebatu kube mpi. Ea guma. Guma. E mazaka baga ambanga. Mbada kubie kutafumba. Father, atabe masaka boziza. Sini mbaga makuwa makazi. Na yengeza kubaga amba. Mbereba kumikiriza. Atapa nena abami. Abaza debweru. Walu na abakazi na kuzina abaza alibweru. Kino chupa na echenena. Neba jajaba abafobe uunyisa. Omchala noza alibweru. Na kuzina obwenzi bunji. Bantu banji bali mu Uganda mnunganero. Jiziku manya amanya. Nemoto kazofu ganga zizi manyi. Oli ya omemba. Nobe danga olina empeta. Nenga mukampolo utambula ununu olinga chanonya. Kati bakulu mbasaba makaka numuka kume. Nenga makagunu umupia. Wale ya mitu minyakalo mbasaba nze nganze. Makasoka. Mbasaba. Umanjika ganti. Buliwoli njisa standardi zoku funa. Li njisa standardi zoku wa. Muongede mwe kwa semo kama. Joba denga wega ilide minundi ebili. Yonge ilako. Oboba dete musaba sala waka, yonge lako. Atama kwa mtali sala, teka gena kuangala. Munsimu na tewalika anuko gena kufuna angatewe kwa sijamu kama. Mokele kumachamu egairile, musabeka tonda ababele. Mwabaso bolo kusiba kwa wansi ne wailu, siba kwa bo kilizibwa. Obanga tolina chikulemeza kusiba, siba kwa wekwa semu kama. Omusajja anganyo kusiba, ngogena kusiba, chituwa gama kusiba mmele. Basiba manna. Basiba mmele, tosiba munno. Mukama wabangambie neya. Nga gambie chidozi ya mukama lifana litia. Ya soprano, ya besi, ya tena. Mukama, enyizo mukama inzo kugena nge mchiroo. Nga kugede, katika nkumulide. Aha, okwe, olese na akantu, haka mwaka tufu. Akantu, haka ebiroto. No kweya. Bogena mchitabo cha sirachi. Omuntu ye nagoberere ebiroto. Oyaba agenda kupula. Ba siracha agamba omuntu akobere ebiroto obelanga agobempeo tolijikwata ebiroto mukama anozeza nebogena mu science ebiroto the unfinished businesses of the day ebiroto bena abili unfinished obongo buno buli very complicated mulimu fibers onakulamba bino bina byenkoze botuka ne weba kulachi baga abantu byokesa munana fibers demu zeterize okwesetinga so webaka obwongo buga tagatabe na bina byoyisemu ne bikola mu ka film obwongo buno buli na mind nasoma ke kitabo kita the power of the subconscious mind ebino bisanga betukola bino na biri mu subconscious obwongo buli na mind o bofuna kirozo no gama ati ndi rubuto obwongo buli na mind okuletera sign zo na ku mbiri gwezira gando rubuto nenga tulimu abantu banji mune bamanyi muno baba loga no gangundi andoga gundi yasiranya gundi nemesa ono yandiko buli wafuna ndoze nafu no yiteka mu bwongo etuka nekola neyingira no mubiri gwo nti mukama yangambye nkusibe kudiruje twabagatto mubiri gwo sikugwo boli no goli bwono kuche bido tofadha ro woli tudala omuntu nga tebikwatagana twamumanyi tosana mu describe ah kakati awachiba kitegezo bulambo buli ni confusion Bolo techiro nato chitegera. Manyobula mubo. It is a confused life. Your dreams are a mirror of what you are going through. Balimebali mebana baku biye bitape bitapute bilo tutogula. Mugende musome bitape bili ku positive living. Ebi kuwe subi, ebi kuongela maso. Musome ku bitape bilo. Tewali chintu chizibu nyonga buongo bunafu. No butamanya. Ato butamanya, tebu ina defense. Bantu banja abali fanga bafudepa naku. Nenga bali no kupele abagaga. Tebamanya, where is my blessing? That's why ngamba, wake up and pray. Mukama sobolo kulaga. How can you go through the day? So akasoka, bongere, your standards of prayer. Mongere musabe. Namu ataba chusi za madini, kufa madini, gimwa kuliramu. Omuntu ye naba ntumba gamba, chuse dini, je wakuliramu. Kekapone la akala gensi, inti wali mwana muzibu kuza. Bwabeda nga wamu mwa kuliramu dini. Dini A. Ene Kampala ngolimu dini B. Ingati wachusa lwa nsonga nkulu. Asa jaba tutuwa. Mika mara nsonga nkulu. Bobanga wava mu dini A. Nogena mu dini B. Na henge chakujia mwede dini si nsonga nkulu.
tugeze mbufumbo nti no kafuke dini yo tusobola kuza bulungi abaana baffe naye mwena ababa madini ge wammwe nga mwakyuse dini lwa byanfuna nti Katonda wabali takola ngeze mu Katonda ono ekyo kikyamu kabonera akalaga nti ewammwe wali tokuzika wali mwana muzibu naye mwena mwena edini gye mwakuliramu myaka abiri edini temujivaamu musabenga mwali mumanyidde okusaba akono ka point kamoka kulunyo then akanda ko kubiri oyina mikwano ki nze liwe najja nabagamba bobera ngo oyina abagwagwa mwenda bobera wa 10 boba grupu zoyina mbonabona bano ba nga nawe zoli munawo nate nokunoba bonabanga oli mu grupu zona zoli nabona benzi nakwade go oli mutukirivo nate nokwenda mwina grupu chezo ne munyo omwenge oli muchala oli no mwami Nemunyo mwenge paka sawa tandu za achiro. Umuli mkunyua. Omwami wali waka. Kakati kwezo grupu ezita kuyamba kubeda akauntemu. Abatuma gamba. Funa grupu ezikuyamba okwe yongera ko. To be more responsible. Even magama bride and the groom. Because the groom must groom the bride. Yeah. And the bride must groom the groom. Yeah. Echigama grooming. Gamati. Omuchala that the wife you must help your man to be a better husband. And a better man. Now, msajja, you must help your wife to be a better mother. Katuwa gamba, grupu mwina grupu sichi. Abantuwa gamba, bobango olina sack of friends who are helpless. You are in a cage. Bobango olina abantu abakweto denga tebaku yamba. Tekulia inampeta. Bonaba anuba. Bonaba chala chimpate. Mukunyo mwenge badinga abakopitingana. Abakopitingana. Na kwa ukanane karunji. Alemede kuruja. Alemede kuruja. Ani kakati, buli muntu gola banga ina wa alemede. Ine songezi musibieu. Yeta ageri seri yoku sato kumena dalachichi. Bantu banji tebetu nula mubalo oza. Then other people are responsible for the... By the way, bantu magamba, by the time you clock 6:00, you won't blame anybody. Mm. We are always a future in the making. One or two kide miaka ankaga, you will be a summary of the decisions you take every day. Father, tu watu wakalo ukwe yongira ina yorizonga ya kate. Nga tuli mguno mwako mpia. Tu wadetu saba, osabire na bafumba bali. Abatana funa bufumbo babufune. Ababuli muba binyweriremu. Uzaile sale vigalao. Kakashi. Wamu nevali nudeo, nevu nukambo gile mangu. Ake dini mwongiremu, mwega hirire, ate mnyuzama dini gamu. Then akalala, mikwano jolina. Mikwano jolina. Then akokusatu mbele creative. Abachala batu lobu tuza waka, olinda za mwami, uliao, tunutubuni. Nakuwa buli kimu, ababili yoma inebizibu. Obo ino mchisoku kola mkore. Mwabali mbiyaro, runda kubukoko. Nekwe sebo nobelao, nemele jimuina, emmere ya kulia petwa kula nze kaje nakulira mama yali mange mmere tetu yako chikuchimunga we nawuliranga petwa lyange binudi esatu tunywa chai kumacha na tunywa tiem sana neche guru kanmere creative funa chokola bachala banji bayingide sako nebe ola sente nafuna bakola funa kokola nigi na nebu sako mtu ale mikisa kulubu kati mubere creative then akalala mubere bagumikiriza abakazi banji abafunye mpeta ngabade no mwami miaka 2 Mubele bagumikiriza mwaba chali anga bawasizo wali ngakati gwenywera omusajja atukana manya tino goli mwa magezi kakati mubele bagumikiriza buli mwagumikirize munne buli mwa ine bitatuka bosangoli nga ina 60% anaka gumikirize mutambulirawo then akasemba yo mubele ne subi mubulamu omuntu kali na subi abera yafa Hope must be the last thing to die in your life. Sigala anga you are on a lookout. Sigala anga umayinti no. Echipesi jambula mubu. Mukame ila kupulani ingida. Mbasibirida. Yeremia. Abiri mumu inda. Kuminemu. Mubikule ku Bible. Musome. Ate mulabe. Bana abali wano. Ngeje bachano unya. Mwena abali mufukamire tubasabire. Tubasabire. Namu abali na makaga yuga mufukamire tubasabire. Namu abana abato. Abasoma muloko down nga mucha ankala nyimono nese. Namu mufukamire tubasabire kubanga vya muli gosipi tubagaza. Mukama babele. Muli nyele patiri. Neliamu ana. Neliamu yumuto kilivu. Amina. Ayi mukama Katonda owe kisa. Katonda chitafe. Mkwebaza. Kuboli Katonda wafe. Nkwebaza programu ena imukama. Jetukoze ekiro kino. Nkwebaza abakyala bana ababiri abali wano. Na abantu bonna abali eyo.
abanonya abavezi, abantu abali eyo, abanonya obufumbo obutukuvu, abantu bonna abali eyo abali n'ebizibu maka gaabwe, Mukama tubayimusa, mbayimusa musala nga mbasabira, bonna abo abakyali ku nzija, bonna abo ababunya amalya, bonna abo Mukama abata aba bonna abo abali n'ebizibu maka, Mukama tubasabira. Buli kyonna ekibaliko ekibalemesezza okufumbirwa, ekibalemesezza okuwasa, buli kyonna ekiri mu maka ekigataataaganya, ayi Mukama mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, ndagira ebintu ebibaveeko. Bonna abaliko ebibasibye, abaliko ebibekiise mu maaso, ndagira bibaviire mu linnya erya Yesu. Amaka gonna agalimu ebizibu, agalimu obutabanguko, byonna ebirimu ndagira biveemu mu linnya erya Yesu. Mukama, nsabira buli muntu atulaba. Nsabira buli muntu eyegomba obufumbo. Nsabira buli muntu anoonya. Nsabira buli muntu eyegomba ekirungi. Nsabira buli maka agatubidde, amaka agakyankalanye. Mukama Katonda, amaanyi gave mu ssaala gatuuke eri amaka ago, bayambe amaka gongere okunywera. Nfundikira essaala nga nnangirira omukisa eri mwenna abatulaba, mwenna abanoonya ababeezi, mufune ababeezi mu linnya erya Yesu. Mwenna abalina amaka nga mulimu obutabanguko, obutabanguko buveemu mu linnya erya Yesu. Mwenna abalina ebibasibye nga ebalemesa okufuna emikisa gyammwe egy'obufumbo, byonna ebibasibye bisumulule bite mu linnya erya Yesu. Makwasi gyaffe Bikira Maria abawolereze, mwenna mutuuke ku buwanguzi buli omu bw'anoonya. Mukama, omwaka 2022 ngulangiramu emikisa eri buli omu abadde atulaba. Tukwebaza omwaka guno gw'otuyisizzaamu. Ebibuze mwaka guno 2021 abatulaba babifune mu 2022 berebe tubisaba tumezo Kristo Mukama waffe. Abajulizi ba Uganda abatuukirivu mutusabire. Yosefu omutuukirivu mutusabire. Abatuukirivu mwenna abali mu ggulu mutusabire. Omukama abeere nammwe. Omukama aba omukisa abakuume. Abatunuliza amaaso amakakamu abasaasire. Mwenakyukire gye muli abawe emirembe. N'omukisa gwa Katonda muyinza wa buli kantu. Patri ne mwana ne mwoyo mutuukirivu mwena gubakeko nga guyita mu bano. Gubakeko mwena abadatula gubakeko. Gutambule namwe gubakuume. Gubataase buli kabi. Gutereze amaka gammwe. Gubawe ababeezi. Gubatuuse ku mpeta. Gusumulule ebyesibye. Busigale nammwe maka gammwe, ku bakyala bammwe, ku baami bammwe, ku baana bammwe, ku bazzukulu n'abali baddirira. Era gusigale nammwe emirembe n'emirembe. Amina. Musule bulungi. Ku bigambo bya Father sobola kubanga nnyongerawo musule bulungi.